Mpeo. Webale kubango chali na fe kudeta TV programu ya mwe programu ya fe nzenga wendaba weaburi wakutano tuumba umbe ibade mu wiki ngaba na maulire rusi ate tuteka muko ku balondozi wensonga nitubera kachira kantaka kuberui ne ruisi kulanga ate mubera mu abe kubira oludda kubanga omimu gwa fete group tukiriza kubera na ludda ina ku objective wabulanga na fe kitukakata ko kubanga tulinenge je tulondola mu ensonga kasatu banga tutweta mu bya ufuzi bya ula ya ulamu bantu mzeke fast member kubuza ko osibiyo tena munafu nakolwa lero tulabikanga na te mwezi ogwe 10 no mu tukutuse makati gagu ule na 15 gwe tukuteke wabali bya mita gonago gumazeko wala gwe fegufu gati tukole nyonge kukubiza sigala ngo limu kozi ne Katonda anasinziro ko nawo mukisebimbye mikono jo wachimanyi bulungi bwana Mutebi nti Brazil ina kuzo mwezi 15 wote ni sokulaba te mwezi ogudako ni ate nensa webeta ni sokubuguma aha na dala mu mwezi jino kati gisigadde ko kubanga makatu gutuka ku sanda yago buli kimola banga kiri bize bwe jiba mirimu jaba usubuzi labanga abantu bali bize ate nga mu yusubuzi buli omwako afunira ku munne kubanga musubuzi wabali na byatuna nga byetagisa ku mikolo naye abakola ate ndo bintu kuchuka naye nazi kunonga Sizoni ya Christmas etandika mu gwa munana bukiri ne kate nnaku zino abasubuzi bogera ko nabasubuzi bakugamba nti sizoni ya Christmas bali nnaku 32 actually bwo tuba buyimba buno gwe nnaku enkuru wa Phil Rutaya nula lwa Baboni M omuntu wekanga kozi se kukuru eringizawo so ne bitu bigenda bichuka na yenga tubibaza kubanga mchetu kwe kumideko kanti sabe banange baba buzeko ya mulego wa Dr. TV omulungi nze Mike Mutebi eranga nange mvano mu kitongole kya Maule ku Delta TV webale kulaba Delta eyo naje bwatandikide program jeza atandikide okuva kusawa kumacha saa 12 goloka tukole paka nokutuusa olwa leero ngabo mu kimwe bulungi ndi program ya fene ekyali mpya era kati twajija kaka uwo wiki eri ewedde lwokutandula wiki ewedde so ne leero tuzze okulabanga tugatta kwebyo ebikoza amawulire mu wiki eno wow kuruda uli eriyo omusajja ayambadde tai myufu ikoti ya bulu kugamba bimachinga bulungi okusinziira ku mbeera oba obwengula bwe bufaanana ngambe ebire nti wabeerayo oluusi ebire ebya bulu ate nga tumanya nti enjuba eyinza okwaka ate waliwo wetuukanga myukirivu kyentegeeza se butubuuzeeko bannaffe abali ku mukutu ntubeeyanziza nnyo ne tubakulisaayo olunaku okuvuja bye batandikidde olunaku lw'okutaano mu Kampala lubeeramu engeri etali ya bulijjo abamu baba basambyasambyako bagende mu bitundu eby'ebyalo okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe balinayo kubanga abantu bafe tusibuka mu ggwanga ddimi abamu bakola wiiki yonna kati ate weekend ne bagimala mu lulimi tubeeyanziza nnyo tubeebaza emirimu gye mukoze ne tubakulisaayo nnyo mpozi n'ebibuuzo bya siniya ey'omukaaga bali mu mulimu ogwo tubeebaza sofa kye mwakatambuzaako ebintu bitambudde bulungi weewaawo abanaffe bana nze nga bwendaba abalala bajjako batwegattako wana mulenzi omusajja mukulu Kidandi Moses ne mwana muwala Daman bajjako batwegattako ate tukubaganya ebirowoozo ku nsonga ez'enjawulo gwe naali ate tusipriminga live oba tuweereza butereeva ate ne ku mikutu gino ejja Facebook osobola okubeera ng'otulondoolerako kimanyi eri abaddeyo obuzze waka naye nga bakimanyi nti wakutaano nze nga bwenda babe erumye kale tebandyagadde kugisuba wiiki nga bwetambudde mubaddemu ensonga nyingi mubaddemu ensonga z'ebyenjigiriza kkowe eryo tuli abaana abasiniya ey'omukaaga bali mukola ebibuuzo bya ebyakamalirizo ebirala ebyaba ebito ebitali bya candidate classes nabo kati bakolera wamu na bano obutafaanako ng'ebya P7 amasomero agamu gawumuza ebibiina byonna ni basoka bakolina ku BP7 nevao so byenjigiza bigenda mu maaso wakati nga abayizi abamu bali awo tebamanyi oba certificate banazifuna oba maxi zinakomawo nga babazisuubira mu ngeri eyo baba tataganyiziddwa olw'ensonga nti amasomero agamu tegakkiriza bayizi kutula bigezo byabwe byakamalizo olw'ebisayi by'essomero olwo bitwalabyeko nga baamaliriza ebisayi ebibuuzo ne babakwatirayo ne batabaganya kuddawakayo Ebyenjigiriza ennaku zino byafuuka expensive bya bbeeyi omuntu okuweerera omwana olina okuteekamu ennyo ensawo erina okubeera nga nsanyufu okumutwala mu ssomero erinamuteekamu kiri ekiruubirirwa kye so kati weesanga nga abazadde abamu bambi bakaluubirizibwa
okusasula ensimbi ne batazisasula mu budde oba oli awo no ne zibalemererwa ku endi okumalayo ensimbi ezibeetaagisa naddala eza UNEB jukira nti registration owa UNEB bakugamba nti basasula mu second term tamu eyokubira oluyingira baisasulia omu ne school fees abazadde ero muzadde omwana kasita yingira ekibiina ekyebibuuzo amanya omanya nti ekimu ku bigere omukalaza ze registration katogelo kwesa omuzadde nga alina abaana nga bana nasookeza bali mu kandidate omwali mu P7 mwali mu senior 4 mwali mu senior 6 so genda okwejukiza nga ensimbi alina kuteeka mu nnyo okulaba nga abaana batula ebibuuzo kakati mu ngeri eyo abamu bakalubirizibwa ne bibalemerera kubadde n'okuyitirawo buyitizi naye tuketuwe Msajja mkuru Siraje Nsanje mulondolezi w'ensonga. Kwa ffe bannamawulire bye tubeeramu bingi ebikoza amawulire. Naye ku ggwe Professor kiki olaba ekikukutta omugamba? Ku bino ebintu byenjigiriza nkyagenda okulaba mu maaso n'endivaga gavumenti gyedivagiridde ddala sekita eno ey'ebyenjigiriza. Ekisookera ddala tulina okutegeera nti kati tuli mu mbeera gye bayita state capitalism. Capitalism oba enkola ya nakalyakani naye nga erekiteddwawo obukulembeze oba gavumenti. Nti state capitalism lwatuuka ayawula abantu ne beekolamu kiraasi wakati w'abeesobola n'abateesobola. Ekyo bwe kimala okujja tulaba ebintu ebitali bya bulijjo bingi nga bijja bibaawo ne bagenda batumanyiza mpola ebifuuka ebya bulijjo mu bulamu bwaffe. Kino kye mwalabye abantu bonna kye bagamba nti abaana bali abeeyiganga bwe bagaana okutuula ebibuuzo okujja katamanyi kigenda mu maaso. Ekyo kyabadde kijjuuliriza ku birala ebiriwo lwaki nti tusooke tubuuze nti essomero eryo ligwa mu kika ki? Yeyiganga. Gavumenti ya sengeka amasomero negatika mu kirasi zino wamanga. Bakola bo benyine bafumye olukala ne balaga gamu bagaita gold, amana ne bagaita bronze, amana ne bagaita diamond, amana ne bagaita silver, amana ne bagateeka nga tegaliimu. Kati bwe tutwala ekyabadde yiganga, somero lino liri mu Ghana aga wansi. Era top care. Era top care aga wansi agaba mufuna mpola. Eno enkola boka sitabagitandikiriza mu masomero g'abakungu nga omwana takkirizibwa kukola bibuuzo okujja ku ng'alina niru balance. Ne bano ne bagikoppa eri kubanga gano amasomero gaffe ag'abantu ba bulijjo lulinga ogenda n'oyogera ne mukola obulagaano omwana n'atuula ebibuuzo. Kati bamala okukiraba balinga abakungu bakitandikisa eri nti bwoba totulina niru balance tokola. Nabo ne bakikoppa ne bakireeta. Naye ate waliwo mu biseera ebimu bye tulaba ng'abazadde balina enkolagana yaabwe ey'enjawulo n'abasomesa ne batuula ne bateesa. Nandi mu nkola ya capitalism ebyo tebibeerawo. Mu nkola ya capitalism ebintu tebibeera ku kye tuyita service delivery, ebintu bibeera ku profit oriented. Lwakuba nti mu ebintu bino temubyekenneenya. Mujjukira omusajja oli gwe baleeta mu ddwaliro. Ekyo kintu immoral kyali. Yabamukwatirayo. Immoral okuleeta omulwadde ng'ali mubi nti ajjeyo ssente mu ddwaliro asooka afuna obujjanjabi. Obuntu bulamu tewakyali. Obuntu bulamu tewakyali. Olwokuba nti abantu babitwala bwe bityo bwe bityo. Bamala okuleeta omusajja oyo ku macupa ng'ali mu ddwaliro. Eggwanga lyonna lyakitunulira ne minisitule ya health yakitunula bwe kityo ne baali balina okuvunaana abasawo ne bagamba nti omusawo owoomaliriza okusoma olayira n'ogamba nti omulimu gwange omukulu gwakusooka kutaakiriza bulamu bwa muntu. Mu mbeera eyo kyali baatakiriza obulamu bw'omuntu akuba akagwa state capitalism. Bwe twasusize ku kino eky'abaana abali mu siniya ey'omukaaga okuva mu nassale paka ku olwo olunaku lwe baali bamalako giba emyaka nga 16 byonna tebaabitunuulira babizingira mu kintu eki nti amagoba gava gayiika n'olwekyo abo tubagobe era ne babagoba. Naye Professor kati ndabanga ayina gyassa ensonga obwo obuvunaanyizibwa obw'ebyenjigiriza kuba tusigala twebuuza ani avunaanyizibwa ku byenjigiriza. Mutebi obadde ayogera ku nsonga eyagambye nti ogenda olaba omuzadde nga akola kino naye ng'oteekawo emiteeko wali mu kutandika mukulu k'ensonga yo nti gavumenti yateekawo emiteeko smart gold smart platinum sinama bikinaye sirowooza nti gavumenti yateekawo emiteeko ya Uganda ebyenjigiriza birina kubeera nga bituukirizibwa gavumenti era mu chapter mu nnyingo ey'okuna mu constitution ya Uganda ebyenjigiriza byateekebwa mu ze bayita human rights. So kati gavumenti bwe distancing bule yebeebalama ebe emenyira ddala constitution yennyini. Nga tuzze ku nsonga y'ebibuuzo abayizi be baagaana okukola ebibuuzo gye buvuddeko emabega waliwo app eyaleetebwawo nze ndowooza ye kazaala bulwa apo ya UNEB nti abayizi bwe baba batudde ebibuuzo obanga balina bbaala rizati nga zikomyewo nga rizati sizikomyewo ateekamu butesi indekisi namba
na manya research sibu wakozi. Ndoze obwe buzibu. Luli, abayizi balinga baku baba kiza ni bako lebibuzo. Ni baku watiyo research sezo. Kakade sawe no techichakola. Nebuna zuku watiyo li ajakubele waka kusimuye. Atika muende kisi namba. Alave results. Kidecha transcript over results. Chijia honga agenda kufuna mulimu. Obanga ye yongira yo kumatende kila gawa guru. Zeruze tunachono onye system. Chikuzayo kuchili chatugero kumo watufunde kumu kumula. Niavu nanyi ziwa. Kubanga wogama anti omuzadu bomu hizi kastafuna results wano kuapu. Chita geza anti ye alwoza anti. Government ye mani. Zi after all namara nintula yuzo vya. Chovola nama sumakatiga wako atila yu. Katumule mtu komeo. Tugena kuumulamu na inga tutunaba kuumulamu tugena kutunulira ensonga ya ebyenjigiriza mu ggwanga olugendo okutambulira unaku olwaleero n'oluvannyuma tujja kwogera ku nsonga nyingi ensonga y'ebyenjigiriza bwegisinyizaako buli omukindaze nti yamukutteko nnyo kubanga abaana tebakkirizibwa kutwa bigezo bya byakamalirizo ate nga basomye emyaka mukaaga ejya sekendi n'atuuka ku nsonga eyo nga tanaba kumaliza simanyi oba olina okubifaananya ebyabayizi bano abasini omukaga yunebu be government bandi badde bakirizibwa okubanga batu ibuzo byabwe kubanga butule ekifaananyi ekyo abaana nga bali abasobeddwa tebamanyi kiddako naye nga ate waliwo ate omuyizi ngaebya ensifo bitandika owenna miryango ye baamugaana okukola ki okutuula ebibuuzo bino nga ate beekwasa nsonga ddala ye yaliwo baziza misango nkirondoola so tugenda kuba tuwumulamu then tuloke tukomewo n'ensonga eyo.